Mbalamusizaako mwenna gye muli. Yamusinziira okutulaba. Mwenna batufollowinga tubeeyanziza. Nammwe abatannaba kusubscribinga tubalinze. Ebintu bingi mu ggwanga bigenda bikyuka. Abasinga tebabiraba. Naye ate ababiraba era ne bategeera embeera nga bwetambula. Obulamu tebutera kubakaluubirira nnyo. Muganda wange ggwe oba mwannyinaze ng'oli nfuna mpola akasente okakuŋŋaanya mpola mpola tekajja mulundi gumu. Nzize kkubuulira. Okuzimba ennyumba si kwangu. Olina okuba ng'osibye omutima, olina okuba nga ky'oyagala okimanyi. Mulimu ebimu by'ogenda okwerekereza nga tonnaba kutandika kuzimba. Kasita weewaayo bw'oti gwe muganda wange nfuna mpola akuŋŋaanya mpola akasente okuzimba kujja kwanguyira. Naye ate okuzimba kimanye kutwala obudde. Oba ozimba nnyumba nnene oba ozimba nnyumba ntono. Kasita obeera nga ssente ozijja mu bizinensi. Nga bizinensi eno ya mpola mpola bintu tebitambula bulungi nga bw'obitegeera. Oba ng'oli ku musaala ng'okuŋŋaanya bukuŋŋaanya okuzimba kutwala obudde. Weetaaga okuba nga weetegese bulungi. Kye bagamba okwetegeka si kubeera na ssente nnyingi. Sigamba nti we maanyi agala kuzimba nnyumba ya miliyoni 5 oba miliyoni 10 nti nnina kuba nazo zonna neetegeke bulungi ndyoke ntandika okuzimba. Kye bayita okwetegeka obulungi gwe maanyi nazo olina kuba ne pulaani. Ng'osobola otuula wansi n'ogamba nti omusaala guno gwe bampa bwe nzigyako ssente ezigenda ku fiizi, bwe nzigyako ssente ezinnyamba ku bintu bye ŋŋenda okukozesa, zino zo zigenda ku nnyumba. Kye bayita okwetegeka obulungi. Oba ne ka bajeti ko. Ka pulaani ng'oba nako ng'ozimbira ku pulaani. Obula toba buvye eri nti nze nzimba. Ne bw'oba ozimba nnyumba ntono ejja kukumenya. Kubanga ojja zikuŋŋaanya omulundi gumu. Entono ze z'okuŋŋaanyizaawo otandike. Bw'ogitandika bw'oti ogikomye mu musingi, jjukira otandika n'amaanyi nga gw'olaba nti olina ssente. Bw'ogikomye mu musingi ssente zikugweko. Olw'okuba mu biro ebiwozo byo nti gwe olina ssente ng'oziraba nti nnyingi. Bw'ogikomye mu musingi ojja kutandika okugamba nti bakubbye. Ojja kutandika okugamba nti makiri wa bbeeyi babbye sseminti wo. Bakugulidde bbulooka ezitawera. Naye bw'ofuna omuzimbi omulungi kati ndi kugwa munnange mufuna mpola ng'oyagala okuzimba akapoloti k'omaze okkagula n'ofuna omuzimbi wo n'omugamba njagala kunzimbira nnyumba luumu bbiri luumu ssatu. Katugeze tukweze ekizambo luumu bbiri. Omuzimbi ono n'atuula wansi n'akubalira n'akugamba nti okujja ennyumba mu musingi okusika omusingi ejja tumalako ssente bweziti. Nkuwa ekizambo nti oba ejja tumalako bulooka 1500 obasawo bwa sementi mukaaga. Ekizambo obasawo bwa sementi mukaaga nti omusenyu gujja kuba bwe guti oba katripu kamu oba bubiri oba busatu. Kati gwe budde eno wamaze okukuwa ka bajeti kaako ka pulaani kaako kagundi kaako pulaani kaako ka bajeti ng'otuula wansi ng'olaba omusaala gw'okufuna. Bwe mba ntandise okuzimba ennyumba yange nga bwe njagala, nsobola okugisitula ne ngikomya mu musingi ne nsooka ne mpumula. Bw'ogikomya mu musingi n'osooka kati n'omanya nti ok, ninawo miliyoni zange bwe ziti bbiri, bagikukomeza mu musingi. Bw'omala ogikukomeza mu musingi ng'oddamu ng'otuula, ng'obala, bwe nsitula ennyumba eno ne ngiggya ku musingi mpaka ku madinisa oba paka wall plate yeetaagisa ssente mmeka. Ng'oddamu oyita omuzimbi wo ng'abikubalira. Omuzimbi wo abikubalira n'olaba ng'akugambye bingi oba ng'akwongeddemu ssente. Toli ku pressure kubanga ennyumba wagireka tegenda kwonooneka. Tegenda kwonoonekera musingi. Ng'okkakkana. Bw'akakuwa nti ssente bwe ziti nga gwe weebuuza ku bantu abalala luumu bbiri ozijja musingi paka ku wall plate zimalawo ssente mmeka. Bw'olaba nga byakugambye bingi okyalina obudde obufuna omuntu omulala. Okyalina obudde obufuna omuntu omulala.
naye bw'osigala ku muntu omu ng'ate omulaba akuseera, osobola osigala ku muntu omu ng'okwatagana naye bulungi, kubanga osobola ofuna omuzimbi wo nga ne woba olina matiriyo mu butuufu, ng'osobola omunnyonnyola n'omuwaleba kusala addako ng'atakkiriza. Ng'omuzimbi wo asobola okuba ku magezi nti bwe tuba tukoze bwe tune bwe kine bwe tuti, abazimbi gye bali va kuba n'abayaayi abagenda obusawo bubiri n'akugamba buna, naye abazimbi abatuufu gye bali era ng'otula naye n'akuba ku magezi naga nti okusinziira ku sente z'olina bwe tuzimba ennyumba ne tugigita ne tugikomya amadinisa, w'onodderamu ofuna sente nga amadinisa gajja kuba gayiise, gye bali abatuufu? Akugamba nedda, ogijja mu madinisa mugijja musenyi tugitwale paka ku koropuleeti nga tumaze n'okuyiwa bimu, oba tugitwale tugiwe bimu tusooke tugirekaawo then ntuddemu tunoonye sente endala. Kyekugenda nti omuzimbi olina okuba ng'olina omuzimbi wo ate nga weetegese bulungi. Okuzimba kutwala obudde. Ggwe mwana muwala muganda wange olina gy'oli, tozimbira ku pressure. Ine nyumba togizimba ku speed speed ng'olinga ku papya bakulimbalima mbu bw'ogikomya omusingi bagenda kuloga, teri agenda kuloga. Teri agenda kuloga nti bakukwata sente z'obadde ogenda okuzimba kugisitula kuyiwa mu broker mbu ate ozitwale ozitwale mu ndongo. Nedda. Ekyo ffe tukiinamu nga bw'omanyi, tukiinamu bwongo bwaffe. Kiriza. Funa omuntu wo kwatagana naye bulungi ajja kuzimbira. Bw'ogijja mu madinisa ng'akuwadde ka budget ka madinisa, manya bw'ogijja mu gundi mu all plate mu musingi paka ku all plate ng'omanya nti sente bweziti kati ng'oddamu ng'okuŋŋaanya buto jukuma luli wadde twali tukomya mu musingi ng'oddamu bw'oziweza zimuwe zisindike yo gwa atiiyo ng'olina omuntu wo omutuufu zisindike yo ajja kugizimba ng'olina n'abantu abakulambulirako kkowa omulimu we kutuuse bajja gikutwala bagikomye madinisa sente ze wezikomye kakkana. Teweeteeka ku pressure kugenda kwewola ti ate ennyumba erimu madinisa njagala egende ku lopuloti njagala okumirole. We pressure weeteekako yaweerere n'ennyumba gy'ozimba yiyo gikomyawo, ddamu onoonye sente endala gitwale paka ku lopuloti. Bw'otuusa ku lopuloti era kakkana ennyumba gy'ozimba yiyo jjukira oli mufuna mpola sente tolinawo ng'abaana abaziyoola obuyoozi kyoba ayina diru gyewagobye n'ozikwata lumu oli mufuna mpola. Bw'oba gituusa ku lopuloti kati mugamba kuwulire gundi sente mmeka ez'okukomera roofingi. Roofingi yo tebajja kugamba nti sooka ogule mbaawo, tebajja kugamba nti sooka ogule mitayimbwa, sooka ogule misumaali, akuweka bajeti k'emisumaali ka bajeti ka roofing konna lumu okumerera ennyumba yo lumu kijja kutwalira emyezi gw'okunyumirwa okuzimba okuzimba obutakumenya. Steps zino zono zirazi nkugambye bono ogijja ono kitoka ka kolopuloti nebakuwa ka bajeti ka gundi ka bajeti ka roofing wano ogenda otandika okunyumirwa okuzimba ogenda kuwulira essanyu nga bagikuteereddeko amabaati customer roofing era ddamu kakkane. Teweeteeka ku pressure nyumba yiyo tolina bw'ozimbira. Bw'ogijjaawo genda mu gundi mu kukiggala funa aba holding bakubuulire nti oluggi bwe tuli oyagala lwa sente bweziti, oluggi bwe tuli oyagala lwa sente bweziti. Jjukira ndi ku muntu ono afuna akakadde akamu ekitundu omwezi ng'aweerera abaana, ndi ku muntu afuna obukadde kamu kinaana bukadde bubiri ng'aweerera abaana ng'apangisa n'ennyumba. Kitegeeza nti sente za saving ntonotono. Ndi ku muntu afuna akakadde akamu ali mu kiyumba ninga kakadde kano ng'alina z'atoolako ye gwendika alina okuzimba bw'ati. Ky'ovalaba abaana abasinga bano abaana abawala bano abazimba bwe batya ennyumba zaabwe bazimba eddala n'ennyumba ennene ne basinga n'abavubuka oba n'abawala abasinga abafuna obukadde obuli ekitundu obukadde obusatu kubanga bano abafuna sente nnyingi bo baba bamanyi nti balinda zikuŋŋaanya lumu ate abaziwezaawezawo n'azijjawo n'azikolamu ekirala olw'okuba mu mutima gwe yakimanyi nti alina omulimu gwa sente nnyingi obugayaavu bujjiraawo naye ono akimanyi nti munnange nfuna kyenda nfuna kamu kitundu nfuna kamu asatu njagala kuzimba era amala n'azimba ennyumba. Funa omuntu akubuulire nti enzigi za sente bweziti bakubuulire enzigi price yaazo ogale ennyumba yo oba ozimbidde ebbanga kitofaayo ekituu ekirungi nti buli luvannyuma lwa myezi esatu ennyumba yo ogikwatako, buli luvannyuma lwa myezi esatu ennyumba yo nakyogyongerako bw'omala okuggala kati awo kiri eri ggwe
okuwe budde bonna boyagala okumaliriza ennyumba yo. Naye bw'olinda ggwe muganda wange nti olinda ssente ozikwata omulundi gumu ozisitule kugijja ku madinisa mu musingi wansi paka waggulu roofing byonna, bajja kuwa budget y'ebintu ebyo byonna byonna, ojja nakukwata ku mutu ogambe nze omuntu afuna akakadde nsobola ozimba ennyumba eno. Tofaayo, zimba nga bwe nkugambye mpola mpola. Gwazina olumu osobola okuzimba omulundi ogumu, naye naawe atazirina, naawe osobola okukola kino ekyono alina ssente nyingi nti yajja gizimba omulundi gumu agimalirize, naawe osobola okuzimba ennyumba mpola mpola. Oba ogizimbidde emyaka ebiri yaani yiyo, oba ogizimbidde gumu kitundu yiyo, oba ogizimbidde emyaka esatu yiyo, oba ozimbidde emyaka ena ennyumba eba yiyo. Tulabe bangi abakola emyaka ena nga tebalina yadde omuzigo ogumu, kati gwe ne bw'okola emyaka ena oli ku nyumba yo gy'ozimba ozimba mpola mpola, ena abaana bo we basoma, osobola okumaliriza n'oyingira ennyumba ne weebunya n'okuwunya nti ennyumba zina gizimbye. Bw'oggyamu obugayaavu n'okwenyooma emitwalo ataano ago g'olaba nga ssente ntono, bw'oba otandise bw'otyo okuzimba ziba ssente nnyingi. Emitwalo ataano gasobola okugulira oluggi kasita oba ng'otandise okuzimba, naye emitwalo ataano tolina ky'osobola okugakolamu nga tonnabatandika kuzimba. Soko wale tula wansola ye emitwalo ataano galimu okusabwa sementi bumeka? Emitwalo ataano galimu okusabwa sementi bumeka gwe atayagala kutandika kuzimba? Emitwalo ataano galimu bulooka 12,000 nga tuwalidde ku mitwalo 2,525 ne gwe bakugamba nti bulooka 12,000 zizimba mpaka wa omanyi gye zibazekoma? Omanyi gye zibazekoma? Emitwalo ataano galimu okusabwa sementi bumeka nga tuwalidde ku 3,300? Tonyooma emitwalo ataano. Emitwalo ataano gasobola okukyusa obulamu bwo. Emitwalo ataano gasobola okukyusa obulamu bwo. Kisinzira opulaninze otya, ogapulaningidde otya? Emitwalo ataano ng'oyagala okusinza nkuwadde ekizampo ku mitwalo ataano gakuyire ntumu ya bulooka wali nikugaa zanku tunkuwaireko n'abali mu kumpi ne tawuni nga bulooka ya mitwalo 2,500 trip kano ka 11 enkumi yezi enkumi bbiri emitwalo ataano. Naye oba tolina kirowoozo kizimba ate emitwalo ataano galabanga ezitali ssente, tewenyooma nnyo. Obuvumu obulina bw'oba osobola okutereka akakadde kitegeeza n'obukadde obubiri osobola obutereka, kitegeeza n'obukadde obusatu osobola obutereka. Bw'oba osobola okuzimba ennyumba luumu emu ne luumu bbiri osobola ozizimba, ne luumu ssatu osobola ozizimba, ne luumu nnya osobola ozizimba. Kiringa w'olaba nti ne w'oba oli ku kyeyo ng'osobola okukola omwaka gumu n'ogumalako, n'emyaka ebiri osobola okugikola, n'emyaka esatu osobola okugikola, n'emyaka ena osobola okugikola kubanga oba otesitinzeeko ko omutima gwo ne gukkiriza nti kino tusobola okukikola. Osobolera ddala nno munnange kasita okkiriza mutima gwo nti osobola. Mwenna abatufollowinga tubeeyanziza, abalikinga page eno n'aba sharinga videos zaffe, mwongere okutufollowinga, mwongere okusharinga n'okulikinga videos zaffe. Miramwa gyaffe giba mirungi ate nno ddala.